yego. Msumba wafe. Wanji. Awa no wale chibuzo chomu izumu lala. Mm. Oh, na ya gambi nti. Na ya tu gambi nti, nti, thanks for serving God. My question. Mm. Someone was tested for cancer and tested positive. So they told her to go for operation. Mm. Me and her, we want to believe God for healing and not the operation. Mm. And someone is telling us that we are just putting God to test. And that God is the one that uses doctors to treat people. Agama Msumba, advise me please. Thank you so much. Ibaziza in advance. Mukano jafa bawuliriza wamno Msumba wa fechi ne kibuzo kasoke ngezeeko kulaba nga nkifutafuta mu Luganda. Agamye nti waliwo omuntu gwamanye ate amumanyi bulungi. Yagenda ne bamukebera ne usanga nga mulwadde wa kansa. Ne batestinga usanga nga kansa yali positive nga mulwadde. Niwa mungamba shaino kola, haino genda wa mulongo se, asobolo kutereda. Na yate ono, na kubuza chibuzo, no muradi, niwa gamba nedda, ato muradi mchala. Fika tukirize katonda, atuonye, fite tugenda genda kulongo sebwa. Mm. Na ina wako third party, ayaja na wagamba tina ye mweche, muli kote muna wa kutitegera, muli kuteka katonda, muli kema katonda, katonda ye mwe njini ya kose saba sao, okuonye abantu. Kati hali yao, alimuma kati yao, tugende mu operation, tusigalenga tukiriza katonda, mubutufu bwe tukiriza katonda kuba kumukema, kati ayagala advice oba okuwabulwa mwecho. Si byangu, ni yate byangu. Okwesiga katonda kati nga bweba atesa ne mukwano gwe omulwadde n'okuyimusa okukkirizako si kibi okujjako kye ndabawo nti omanyi Bayibuli ega nti okukkiriza kujja na kuwulira n'okuwulira ekigambo kyani kya katonda. Yes. So ekibuzo olwaleero mwine ekigambo ekiveeri mukama kyemuga nti kino kwe tusinzidde okusala wondi katuyimirire tusabe oba oba mukiwulidde buwulizi kwe gani musalawo ne muga nti nedda katonda oyo muwonya si kibi kubanga byombi bituufu amazima gennyini okusalawo kwe musazeewo okugamba nti tujja kuyimirira buyimirizi tusabe muyina ekigambo kye mwesigamyeko kye kibuzo kyange kisookera ddala si wakanya kyakuba nti Katonda awonya nsaba munkwate bulungi kubanga n'ebyawandiikibwa Isaya mmeka Isaya 5:3 katulabe olunyiri olw'okutaano tulabe Bayibuli kyegamba Isaya esule ya 5:3 n'olunyiriri olw'okutaano Bayibuli egamba bweti nti naye yafumitibwa olw'okusobya kwaffe yabetentebwa olw'obutali butuukirivu obwaffe okubonerezebwa kw'emirembe gyaffe kwali ku ye era emiggo gye gye gituwonya owulira ekigambo ekyo kati nzikiriziganya naawe 10 ku kinnaakyo nti Katonda awonya. Tera obujulizi obw'okuwona nange mbuyinako. Naye oluusi kugamba kisinziira Katonda kituufu awonyeza ddala. Naye okusitula okukkiriza kwe musitudde ate nako si kubi. Omuntu okukkiriza si kibi. Kikolera ddala naye ekibuuzo okukkiriza kwe musitudde muyina ekigambo kye musinziirako okukkiriza kubanga okukkiriza oteekwa kubanga okkiriza Katonda kye yayogera ontegedde kugamba n'otolowooza bulowooza kintu noga nti kanzikirize Katonda no you must believe what God has said
Okay. Noga anti mukama yangambi. Kakati awembera nechankalana noga obe chankalana nze mukama yakozechi. Yangambi. Mukama ye yangambi. Niye bwe mubanga temuyina yo kigambo kyonna. Nze mbadde ntesa. Nti wakati wanonga temunakola kusala okusemba yo. Musoke mugende ko maso ga mukama. Funeye nakuntono nebwe ziba satu. Mubuze mukama tukozechi. Ya. Tuagenze mudwaliro diagnosis ya fulumye mulwadde alina cancer n'abalwadde of course n'abasawo bateka okubanga baba wa alternatives. Tulina lina eddagala tulina ngeraawo enkola yaabwe bweri. Naye wakati awo kakati abasawo bakuwadde abasawo babagambye okugenda kubalongosa. Aha, kati abasawo of course bo eyo ye option gye baalabye okusinziira ku mbeera nga bweri kyemmanyi abasawo ekyo kye baalabye ng'essaawa eno kyekigenda okuyamba omulwadde kati ate at the back of their minds bamanyi nga Katonda awonya kati ekibuuzo mukama ayina kye yayogedde bw'aba talina kintu kyonna kyayogedde nsaba mudde mugweko mu maaso ga mukama ennaku nga ssatu ezo ennaku zina agenda okuggwako nga Katonda ayina kyaleese mumubuuze mukama tukoze tutya plani ki abasawo batugambye okugenda ku operation ne yate tukiriza ngoli Katonda awonya ne kati tukoleki tugende oba tetugenda okitegedde mukwano si lwakuba nti oba kintu kyonna nayenze kankubuulira amazima gali nti Katonda awonya nga bwe nkusomedde ekyawandiikibwa kiri mu Isaya 53 olunyiriro olw'okutaano ne yate Katonda asobolera ddala okuwonya ng'ogasse essaala n'ogattako n'eddagala ebyo ebibiri waliwo Katonda lwawonya nga kituufu era still Katonda yawonyeza naye ku luno lwokanga agasse eddagala n'agatta n'essaala so ng'ate waliyo abantu abawadde obujulizi ng'ate bo munnange yasaba busabi ssaala era bwe yasaba Katonda n'akola ki n'amuwonya Katonda n'amuwonya z'olunaku lumu nalwalako omusujja ngenda okuwulira bwe nti omanyi wano ewaffe Uganda fe omusujja ne bw'oba togenze ku testi okitegeera nti kuno musujja kakati omusujja gwagenda ne gungwira nensooka nebuzaabuza omanyi oluusi nekyetuyita okuga nti nzikiriza mukama agenda kumponya tukikkiriza olw'okutya option gye baleese kati ono bamugambye genda ku operation ayinza n'okuba ng'ekimuleeteddo ga nti tusabe kutya nga it is not faith taina na kigambo kivudde eri mukama ate ne twerabira nti Katonda alabirira kigambo kye okukituukiriza oba okitegedde so mbadde nkuwa sinaario njagala nkuweyo sinaario bbiri nga zange nga nze zino zaali ku nze kati bwe ndwala omusujja ogwo nensooka ngamba ne mukama mukama manyi tutera okugamba kirabika backfire n'osooka ogayaliriraawo nagenda okuwulira nga bannaye buli nyingo yonna nga kwegamba eringa eriyokka obulumi ng'omubiri gwa ng'olabira ddala musujja gwennyini kye nakola nenyambuka olusozi prayer mountain ne ngamba okusinziira Katonda gwe nnina nga bw'ali omunene guno omusujja nkomawo wano nga guwonya ntuuka ku prayer mountain ntandika essaala omanyi okwekakaba n'osaba niye nga ennyingo zonna owulira buli wamu wakola wamenyese buli wamu waluma buli wamu kakati ntuuka ku prayer mountain ne nsaba nno ebyaddala ne mmala okusaba niŋŋenda kakeeka we nnali ne ntuula bwe nti mba ntudde bwe nti kakeeka ne nfuna okwolesebwa nga musumba Roland Kabuye ono owaffe wano ngazze nankwasa paketi ya Coartem kowate mu ddagala erijjanjaba omusujja ontegera bulungi nkutegedde nga mpadde dozi yaki ya Coartem nakeera bukezi kunoonya Coartem gyali ne mmanya nti omugezi mmire ki ate nze singa alinze nali ngenda kumanya nti kati awo Katonda amponyeza kubanga mpadde eddagala mukolesebwa kakati ate nze kye nafunira ddala nze bwe yali alimpa bw'ati muli bwe yampa bw'ati omanyi ne perception gy'ofuna mukirooto ematalinga nnyo senga eddagala eryo yalimpa mu kirooto n'emmira
Ejate chali chirala. That's the difference. Neye mu perception yange bwe yalimba. Na ngamba gendo mire ddagala lino kuwate matenze ngomusawo na kitegeera bulungi nnyo ne nkisika na ngamba nti mirachi kuwate mon. Bwakeera bukezi nennonya eddagala lya kuwate mu dozi ne njimira olwatandika bwentyo jimira naku satu na ndi mulamu. Kitegedde bulungi. Kati awonawonera kuki? Awonera ku ddagala. Sinali endala nalwala endwala gye nalwala mu yali so abnormal nali kale nali mulwadde ninga atenze endaba ndi mulamu nga sina wanuma nga sina nti oba wano wanzimbi obaki omwana nandeetera ekirooto nangamba musumba fiki nakuloose ngo ina problem namugamba problem nangamba ye nakuloose ngo oli mulwadde ngo ina problem manyo okwekwata kwata gwe nga toyina wakuluma neŋŋamba naye n'entandiko kisabira neŋŋamba mukama mponya whatever the problem is naye nga nekyensabira sikolaki tokimanyi sikimanyi n'entandiko kisabira mba nkyakisabira seriously first week nenzira munze nenfuna ekirooto nga ndi mukubo ntambula ngenda Mengo Hospital okitegedde kitegedde Nengamba bino birabika sibya sala kanda mulengendewa mudwaliro ngendo okutuuka mudwaliro indeed I had a problem generally simanyi era problem ngendo okutuuka wa doctor nga decision iyo kaja asobola okunkolera it was to go for a major operation nejukira nze ntambula ndi mulamu sina ya desenyiga kubulira mazima Doctor na planning operation era nava wano olwali lunaku lwa kwegayirira ne nsooka nkuba wano emizimu ate ndi mulamu ne ngenda mu ddwaliro ne bankola operation si lwakuba nti siina kukkiriza maama wange neye wakati nga tuli tulwadde mukama agamba ki kati olaba kesezi zange nze ndwala niye njagala ne nsoka ne manya mukama kikyayogera kati kesi ya operation mukama yangambira ddala gende Mengo nkukakasa awone bwena ndisabye ngate abasawo katonda agenda kozesa abasawo baweereza ba mukama eraga amagezi golaba bakozesa omwoyo omutukuvu yenyini ye yakabawa okay era nebo baba batujjanjaba omwoyo mutukuvu ya muwa amagezi nanga ndi oyo muwe ddagala lino oyo muwe liri kati eyo yali operation nzikiriza omwoyo mutukuvu yaliwo ye yabakozesa so siganye nti sikugana kusaba ate sikugana genda wa mu operation yes genda ku maso ga mukama kubanga ye aina options eziri appropriate kubuli case kubaka ti attend ekisesa nina obujulizi bwe nawona kansa nenga simiranga kumpeke ya kansa nemu sijimiranga ku nagwa bugwe maso ga mukama najja nandaganga mponye ate musumba nange sarwa alaba no kansa ya mabere neganuma ningenda ne bankebera ngamba olina kansa kati nze nange nesaba nensiba nengwawo ne wabako naye atukukunga mbanti Nayo labika walwala sinimu waliwegezezako. Ati katonda ngamba lekerawo okusaba, lekerawo okusiiba. Njagala ofune emirembe mutima gwo. Just mirembe mutima gwange. Njagala ofune emirembe mutima gwo. Nze newe nawo nirasamanya nalota bulosi kiroto nga mpa bujulizi katuta akatene nti nawona kansa. Ngenda okwekwata mabere ayita kyayambala kaleega. Nga gawona dda. Ndozo kitegedde kati gwe wawona tomize eddagala saamira ddagala kati nze bwe ndwala ne bangamba genda Mengo bwe ntuuka Mengo ne bangamba operation era ne bannongoosa era kati ndi mulamu ontegedde so tukkirize omwoyo omutukuvu atuvuge ab'emikwano katonda akola mu ngeri nnyingi asobola okujja n'akukwatako n'akuwonya asobola okukozesa omusawo n'amugamba nti genda ew'omusawo omusawo akuyambe tukkirize nga n'abasawo baweereza ba mukama so okusinziira ku mbeera eriwo tutegeere katonda kyayogera
tukole ekyo kyakoze eki kyatugamba oba toyinza okulowooza nti nedda bane tusabe tusiive tuwongereke ennaku naye ng'ate kesi ya operation kati nganze bwe nnali kyokka ate muyinza okgenda ku operation kati mwandikiriza Katonda n'akola ki so Katonda alina ky'agenda okwogera tuweeyo ennaku tugwe mu maaso ga Mukama Katonda ky'anaaba ayogedde tutambulire ku ekyo Busumba tweyaza tweyazege abazima gani tukitegeredde ddala kati kyosama in summary obagamba baddeyo maaso ga Mukama yes baleme kola bukozi decision ngate bazeeyo ne bagwa maaso ga bategeddeko direction gye balina kukwata omanyene wa Mukama we don't walk haphazardly no fetutambula nga tuli shua ku lugendo lwe tutambula kubanga omwoyo mutukufu abeerawo n'atumulisiza yes so in summary bade yo maso ga Mukama instruction jababa wadde bwebanga operation yegenda okuleta obulamu bakirize bagende ku operation bwekibanga Mukama agenda golola omukono gwe amuwonye buwonyanga tagenze ku operation then beyongere mukola kye mukusaba ate era ne mukusaba nga bwe bawuliriza omwoyo mtu kuva instruction zakola ki zaba wakubanga buli kusaba kwonna kubaamu instructions bayinza okuba bakyasaba Mukama n'abagamba mukwate ensigo mugitwale ate bera clear ogitwala wa be specific Katonda ali so specific bwakugamba nti jambusereka ate gitwala mu maserengeta oba okitegete bayinza okuba bakyasaba Mukama n'amugamba sonyiwa kusonyiwa kati bakugamba mirembe lekerawo kusaba lekerawo kusiba funa emirembe webale nnyo kakati empeke yo yaliki mirembe kati olaba bw'oyambuka olusozi kati kyetaaga nnakwana n'okuba emizimu n'osimbuliza naye nga ate emirembe togiina n'omalirizanga n'okufa okoze eki so tubeere sensitive nze kyenjagala kimu first of all nkugambye eddwaliro sibbi n'okusaba sikubi naye we tuli kati Mukama agamba ki ekyo kyekisinga obukulu awo we wali okuwonyezebwa kwaffe abemikwano abalungi ndowooza ekyo tukitegedde bulungi nnyo ekikulu kwe kuddayo eri Katonda emmere y'omwoyo gwawo Musumba waffe ekibuuzo kyaffe ekiddako kiri wano omuyisa yawandise ye asoose n'ateekako ne heading kwegamba kitegerekeke bulungi heading n'agiteekako fasting nagamba thank you very much for teachings pastor please I'm asking about fasting does fasting have an actual time for example I can decide to fast from 5 a.m. to 5 p.m. or 6 a.m. to 6 p.m. does it really matter and second question is how much more can I put into prayer to also get an opportunity for God to speak to me because I always ask but I haven't seen him reveal anything to me is there something I'm not doing well please kindly advise okay Msumba Victoria no mchala I don't know whether mchala tatuwadeli nyo mwami agambi enti tweyanziza uro kusomesa kwe mtu somesamo na hini nechibuze chembuza chikwatagano okusiba dagamba nti okusiba kuino obudde buli awo nti wasiba sawa katugambe nti kuva sawa tano I mean sawa 10 z'okumakya paka 10 z'akawungezi oba 12 z'okumakya paka 12 z'akawungezi chichi bwe kityo bwe kirina okubeera oba nsobola okusalawo n'ensiiba ndya n'ensiiba ekiro nagamba ekibuuzo ekyokubiri kiri nti maanyi ki gensobola okussa mu kusaba okusobola okufuna akakisa k'okwogerako ne Katonda kubanga nze ndudde nga mbuusa Katonda nga njagala ndabe Katonda nga nange abaako byambiikulira naye mwana wattu talina byambiikulira waliwo kyesikola bulungi bibiri asobola kusiiba atya saawa kizaba bibiri of course the second question is the first one was haliwo obudde bw'omuntu balina okusiibiramu nti kuva katugambe saawa 10 ekyokubiri nga abuuza nti omuntu asabe ekyenkana ki ateekemu maani genkana ki musaala okufuna akakisa k'okwogerako ne Katonda
Kuwanga ya sababu za katonda taina vya mubikulida. Walo chata kula mulunji, obai sala, tajisabisa manyu kegamba. Okay. echa time. Okugamba nti omuntu ina kusaba sawa bweziti, kusibuluka sawa bweziti. Idea leche chintu gwasiba gwasobola okera ku macha n'osalawo. Okay. No gamba ngenda kutandika encho okusiba. Ngenda kusiba sawa munana, sawa kumi, lunaku lulamba, naku bidi. Omu gwasiba. Kubanga gwamanyi chi. Ekiri wakati wonemu kama gwamanyi. Kakati, echo mkiso mulungi olusi n'omwoyo omutukuvu atuvuga. Nakugamba siba yo 12 hours. Oba nakugamba siba yo ennaku satu dry. Oba gwenga gwenokera kubanga sibuli kusiba ndi mukama ina kusoka kugamba no. Waliwo okusiba kwetu siba olwo kubanga Bible yetu gamba okusiba. Ngegamba etya wali Matayo wagambira nti ebiringa ebyo. Tebivengawo olwo okusaba. No kusiba. Kitegeeza waliwo olwo siba nga ne pastor weta nalanga. Gwenga gwenga owulira ina kyokoyi. Osabye osibye osabye osize obuli denjiri buli kyebogedde okikoze okenda okulaba ekintu kiremeddewo noga nti nedda kane genda kuyingira yo dry zange satu n'okwate sala yo n'osaba kati ekyo gwa salawo noga nti genda kutandika saa kumi usually kati ngabo laba 12 hours bwe tumala okulya saawa awo nga nnya ez'ekiro tuyunga buyonzi ne bucya no siba lukukenkera sanga 12 ngomaze n'okusaba. So echo gwa salawo waliwo abantu abata siba ezo bwezi tyonga ya siba saa 8 na sibulukuka kolagana ye ne katonda we. Kimanye ndi waliyo na abata siba ye bali ni wabayo oli nga mu mwaka agamba mundi nasiba mu January nenzira mu gwo mukaga nenzira mu gwo mwenda naku zange biri abo je bali vakubano wano bakajambi yabe mutundu. Bakajambi yabe mutundu fe wano kumpi buli mwezi kizibwa omwezi okugwako. Yegugwako gutya ate waliwo na bino papa sibi obabalanze obate balanze gwenga kwengno chiwulira noga anti nedda wachiri kamfune yolo na kumuwiki ya dete balanze kusiba. So echa sawa gwa sala wenzo kusala wokole 12 wenzo kusala wokole 24 hours wenzo kusala wokole echo kisinzira ku gwe tewali teeka lili specific bwe sala one ndiye misana ne sibe kiro obo bo kibazi zote kati ate obudde bwo kweba kati bo yagalo sibiremo okujja kongo ngamba nti emisana webaka tuina abantu webatyo hey, akola kiro akola kiro ne yebaka. Probably that, but sandi agadde nnyo tukyekwate tochikwata gwali eyo. Kireke tibi unless if someone is a special case tulina kati gundi fortunate tulina bannaffe abakola emitala w'amayanja bo tebaliiko kiro tebaliiko misana kuba bosa awa yonna bakola ava ku emisana ate nayonga n'agenda ekiro era nakola kati omuntu bwatyo ye asobola okigattawo naga nti ate bwe mba ntunula kiro kitegeeza emisana nga nebasa ate awo sigenda kusiba kati gwe kisinziira ku budde bwo nga bwe buli embeera zo nga bwe ziri nekyengezaako okuleeta okusiiba gwasiiba gwasalawo eitha nga gwakiwulidde oba omwoyo omutukuvu kyakuluŋŋamiza. So bwe ziba 12 hours tusiba bwe tutyo okoma kukyaggula okulya ku makya n'otolya breakfast paka olw'eggulu ate kubanga onabuuziza bwe nsalawo n'ensiiba kuva nga 11 z'okumakya katugabe n'enkeera 11 n'endya n'ensiiba paka 11 yakawungeezi ayagala kusiiba ku 11 ez'okumakya ngabe okutandika 11 z'okumakya paka nga 11 zakawungeezi kakati it doesn't matter bwe bw'oba osazeewo kusiiba lunaku siiba olwo bw'oba osazeewo kati kino ekyokugamba nti entandika saawa bweziti ekyoggwamanya okusinziira ku puroguraamu zizo. Okay. Otherwise Bible iteraga teeka nti oyina kutandika saawa emu oba saawa bbiri oba oyina kutandika saawa satu no ekyo tekitukiinaawo. Yes. Kati kiri ekirala kyabuuziza nti ekibuuzo ekyokubiri kyamaanyi okwogera ne mukama
kakati echi amanyi echi okwogera ne mukama tekiri munyo aspect ya amanyi no okwogera ne mukama echi mukubireeta omutima gw'okubanga Katonda ayogera nawe ankweye bintu nga bimeka ndoza nga bisatu echi mukupyo ekireeta Katonda okwogera actually maze n'okukyogerako omutima ogukoze echi ogutuukiridde pure heart yes nti omutima gw'obuliro gutereera kitegeeza bw'oba ogenda okusiiba waliwo ebintu by'oyina okwegendereza ntero kigamba wano nti bwe tuba tusiiba twegendereze tusooke bwe tugenda mu maaso ga Mukama omanye emirundi egisinga tusiiba oyina ebbanja oyina endwadde abaana school fees land road ebizibu bingi bye tuyina kati ebizibu bituvuga nnyo okugamba nti katugende tunoonye Mukama kitegeeza bw'otuuka mu maaso ga Mukama totandikira ku kizibu ky'oyagala lwaki tetutandikira yo si lwakuba nti Katonda tagenda bituwa no agenda kubituwa naye tusooke tutereeze ekkubo erigenda okuzimba enkolagana wakati waffe ne Katonda kubanga eyo enkolagana bwe tumala ogizimba Katonda okujja n'ayogera naffe kyanguwa oba okitegedde kanzireyo kukutya kwe twalabye olwaleero dduka mangu mu Samweri ekisooka olaba omusajja eyatya tulabe nakyo ekyaliwo otegeere nti empuliziganya ekwatagana nnyo n'omutima Samweri ekisooka tugenda kulaba olunyi essuula ya 28 essuula ya 28 katandikire ku lunyiriri olw'okutaano Samweri ekisooka essuula ya 28 olunyiriri olw'okutaano First Samuel chapter 28 verse 5 Bayibuli egamba nti awo Sawulo bwe yalaba ejje ly'Abafirisuuti n'atya nakola ki n'atya omwoyo gwe ne gukankana nnyo lwaki akankana alabye ki Abafirisuuti oyo naye ddene alaba ali musinga amaanyi oba oli awo n'ebyokulwanyisa kati musajja wattu nakola ki omutima gwe ne gutya mbu nakankana nnyo awo Sawulo bwe yabuuza Mukama kati agenze kubuuzaani Mukama naye agenza omutima gukoze ki nga gutidde nga gukankana gutidde n'okukankana gukoze ki kankana kati agambye kangende mbuze Mukama awo Sawulo bwe yabuuza Mukama n'atamwanukula ne wankubadde mu birooto ne wankubadde mu wulimu ne wankubadde mu bannabbi awo Sawulo n'alyoka agamba abaddu be nti munoonyeza omukazi aliko omuzimu ngende gy'ali mubuuze weewunya omuntu abadde pasita yamaliriza agenzeewa omusawo ewa omulogo si musawo omulogo aliko omuzimu omuntu aliko omuzimu abasawo nkugambye baliko omwoyo wa Mukama omulogo aliko omuzimu omufumu muzimu oyo baba mulogo okitegedde kakati naye ekimuleetera okgenda ewa omuzimu kiki agenze ewa Mukama nga atabuse kati mukutabuka empuliziganya neefa okay. Omanye ekibi bw'oba n'okutya kweraliikirira busungu bitempuliziganya ne Katonda y'ensonga lwaki omutima gulina okusooka gutereere kwemulugunya empuliziganya ekutukira ddala kyekimu ku bulabu obuliwo so kati ono empuliziganya yakutuka n'amaliriza nga akoze ensobi mu bulamu bwe ng'aserengese ewaani ow'omulogo anoonya kumanya niye solution tewali kakati ekyo kitegedde bulungi nti omutima gwo gucekinga ennyo bw'oba oyagala Katonda okwogera naawe okay. Ekyokubiri bwe bujeemu kati oluusi twagala nnyo Katonda ayogere naffe mukama yogerako nange mukama kino olwaleero yogerako nange naye nga ne Katonda oluusi akuyinako ensonga nga mubutuufu naye ayina bye yakugamba okukola naawe n'okola ki nange nesibikola n'otobikola kama yakugamba kiri n'otokola n'ayogera kiri n'otokola naye kati nakulinda omanyi yetatawaana naffe amanya bumanya nti ono kantegere wano aba ali awo nezikukomyawo kama yogerako nange Zakariya essuula ey'omusanvu katulabe wano obujeemu nabwe kyebukola Zakariya essuula ya musanvu olunyiriri lwa 13 Bayibuli egamba nti awo olwatuuka bwe yayogerera waggulu nabo ne bagaana okuwulira bwe kityo balikaaba nange ndigaana okuwulira bwe yayogera Mukama wejje okay.
yayogera ne bagana naga nange kaninde bajja kujja wanonga baagala okumboza nange sijja kuddamu olaba mukama akwasiza mukadde akwasiza kugolulie nange nja kusirika nange nja kusirika kati abaali awo nga ye byakugamba tobikola abaali awo ne zikuleta oh my god obudde ndoza bwa tebu nchaina ya kadde edachike muwe sikaze dashike mu hee kwebaza bantu ababadde ku program yake yokati najogerera muje neka statu fiezi naye twebaza katondezo points zoto mesezo mtima gulongo ke guvemo kutia kukankana atendo gondera katonda cho nacho chikulu nyoto cheyanzi za toyanzi ege point endale badde chi ne sawa cho mesezo kusiba either ngo moyo mtu kuvatulunga miza obanga fetu sazeo okay tubitegedde tubitegedde kale nda maso malirize muda chike mujombade mbiri ujeno kukwatu zovuloko zino kuleka ngo basabide njagala okwebaza ennyo abayizi mwenna abasobodde okutuula ku program ya fe yaliro mukama abawenye omukisa gwali eyo nga wandyetaza okukkiriza Yesu nsaba oyogera ebigambo bino gamba nti ayi Yesu olwaleero nsazeewo okulokoka nsonyiwe ebibi byonna bye mbadde nkola onnaze n'omusaayigo erinnya lyange erya Victoria Kintu lisangule mu kitabo ekyokufa oliwandiike mu kitabo ekyobulamu olwaleero njatula nti Yesu Kristu gwe mulokozi wange amiina Katonda kitange nkwebaza ku lw'abaana baabo yonna gye bali mbawonga mu ndagaano y'omusaayigo Yesu Kristu mwana wa Katonda omulamu omusaayigo kubanunule mu ndagaano zonna ez'omulabe setaani omukono gwa mukama guzitoowerere buli ekibadde kizitoweredde obulamu bwabwe obatolose mu buli njegere zonna obanyweze mu lugendo lw'obulokozi ekisa kya katonda kibawanirire entiisa ya mukama enywezebwe ku bulamu bwabwe obaluŋŋamye paka nga batuuse mu ggulu mu linnya erya mukama waffe Yesu n'abawuliriza bonna mukama ababadde bambadde okutya omukono gwa mukama guzikiriza ogw'omwoyo gw'okutya ngusumulirako omuliro gwa katonda ngusiga okulwa okuviira ddala mu mitima gy'abaana ba katonda ennaku okweraliikirira na buli mbala yonna ebadde eremedde mu mitima gyabwe omusaayi gwa Yesu gubanaaze omukono gwa katonda gubasumulule obatolose omwoyo omutukuvu bajjuza emirembe n'essanyu bajjuza okuwummula leka ekisa kyo n'obulungi bwo bibawanirire obakola obulungi mu linnya erya mukama waffe Yesu nsabye kama abawenya omukisa amen emmere y'omwoyo gwo